Okay. Abantu bangi baloza rape eraga abantu bangi baloza rape yatula abantu bangi baloza bakubanyo sajja tubadde tukusubira matuko naye madde simira madde sikusubira wo ile madde surprise ye wacho sasa yo ni surprise akasenda ekoso eta ngenda kuza mwe buso ebyo Rachi sasewo chefanaganya ne rape in common kwe mkwano. Wow. Kwe mkwano. Echiringe echitugato kusinga kwe mkwano. Tuwa kala Abasajja babe. Kwa uli le yakwata kusilimu dadi kwe yakoje yako mekereza. O Musajjo wange tasobya takwati kwa kwa soche echitugata. Echo kubiri she's hardworking young girl. Abawala abali myaka gya rape oba malaya kati basukula busukule. They don't want to work. Baagala ebintu ebirungi ennyo, ebyebbeeyi, tebaagala kukola. So rape ku myaka gye kufiga ye, yandibadde agamba ndina ne ka profession, navaano ne yeteekamu tiketi n'agende Dubai. Kubanga eyo ye wali headquarters. So kati ndi wano okuwagira rape that she's hardworking. Era akola ki bakiyita batya motivating young girls. Kubanga sinya rape ya wese myaka asatu. Motivating ze abawala abato nti omuwala oyina okubeera independent ne weekolerera. So si buli ssaawa otunuulira musajja ky'okola beera domestic violence kukyamulwanyisa. Omusajja akutaddemu ssente akusanze na mulala. So nze kingata ne rape tuyina omukwano twagala Abasajja baffe. Ate rape kino mu nsi yonna ne bw'olitambula ekikumi tekisobola kwagala. Nze rape ngamba abantu nti ku midiya bw'oba onoonyako okuwaana n'okwagala n'okwogerako ebirungi tekiriiyo. Nze mmaze mweno industry y'okunjogerako myaka kati Jonathani mukumi leera bwe natandikira mpaka katikati nze tebikyannuma. So kati nga abantu bali so depressed abange musirikeeko abamawulire njagala okubasaba mutongole kusooka okwebaza okuwagira ebyaa era nga njala okwongera okubakubiriza okuwagira mwana muwala ono wagire ngenakusomeza ya mubazzeemu amaanyi temanyi bannayuganda nabo balina time sebasobola okubanga zisinga nezabanaizirene babanga bali supported so nolwekyo tubasaba nga bwe musupportinga music ne n'abafilms nibasupportinge n'abafiatasa era mukyala bindi ebabuyambise nkozi bino ebisoboka nekyamba nina okubeera kubanga naye bwe muyita mu byanga yanguwa n'abeerawo n'ankolerako so mba utajja gwandi wadde musanvu n'olwekyo mbasaba mweyongere okumuwagira mumuwagire nange nja kubeera mujja nti nze ngamba nti mujagenda kwogera tajja kwogera obuyinza buyinza kuva eri katiembulina yes papa amwe n'abakunzi bannange papa bw'agamba nti agenda kuvaayo kati mukkirize kigenda kusomwezinga nnya kigenda kutokota nga sikisaanikire firimu ebaddeyo ebbanga ddene era firimu industry eri wane uganda naye ekyennaku nti bapremieringa movies ne bazeerabirako ng'abafirimu kino kyanjawulo ky'okoze yes singa nabakuwa firimu akola press conference singa agenda kumulaleka obikoze nabo ebikoze mu theatre kaakati ekibuzo kyange ekiddako kiriwa laila kalanzi kacyapiizi muwala wange omusenga ange yamuzaana kaakati laila abakyala bangi bakasiriza abakyala bangi bafuna muvisa tulina mu movie industry nawe kubabawezenyina tetukulabaniza
I'm going to go to the hospital.